oli wanjawulo webale kubanga ebintu ebyo maze obitegeka kubanga kiswaza mukyala gwe okutuusa omwana ku ssomero n'abaana basomera mu bisulo okubikula keesi ng'empale ziddugala zatte ku ssomero yunifoomu ng'erimu ebituli esweta yagubaase okuba yava ku ssomero na ekyagegedde wano naye mukyala munnange ebintu nawabiseemu dda amasuka gade gagawunya susu yagaza gawunya susu kubanga afuka ku buliri gonna wagooza bulungi nawe toguze mapya naye nga wagooza bulungi gatukula bulangiti oluse badde ewunya susu omwana jozo kitegese bulungi sokisi ezagwamu lastika olina engeri ofuye okuba nti dajja afuna empya koga nawe tutadde mu seti naye obuvunaanyizibwa oba okujjukiza jjajji naabanga abigula mu budde anaana obipakinga bulungi tubutuuka ku ssomero nawe omuwadde jjajji nga yamututteyo taswala bwabikola bwati keesi ekiwowo kiyite kimukubba ekyasusu atuuka ali mu bazadde banne taata abataata basinga lwaki batya okutwala abaana ku masomero lwebigoye bino ebikyafu n'ebintu ebibabibulamu kitegeera naye bwatuuka wali nga buli kimubabuza ekyangu ekyo n'akijjayo engato n'azijjayo gundi bebase batya deweya n'agijjayo ng'etukula yunifoomu eziva essuuka n'abijjayo dadi ng'ayimiridde asonga busonzi omwana n'abijjayo maama kirungi nnyo mukyala gwe oli wanjawulo nnyo eraga nti kyokola ekirungi genda mu maaso n'omwana ng'okimuyigiriza kubanga lw'omuyigiriza n'abantu baddayo kusoma tunalina okubeeramu ate bwatuuka mu bibiina bino ebyawaggulu ayagala obyepakingira naye munnange gwe essaawa zino nga nebintunoonya binoonya kati omwana ddayo ng'enaku z'omwezi 2 oba okubanga ddayo enaku z'omwezi 3 naye kati gentunala kumanya atwala kiki ekitaliimu ebyango biddugala nga bwe yabijja ku ssomero keesi ekyajjudde naye gwe mukwano gwange ogirongooseza oba akasitapuli kaavaako bamaze okatereeza kwegamba ne yunifoomu ziddaabiriza ne sapato ozimaakinga naye gwe omusajja era nasasula sente ku ssomero bamaakinga esapato y'omwana naye gwe benabyona obimaakinze bulungi ddala oli wanjawulo bebina oli wanjawulo omunoonya omutwala waawe wamma gwe okola ebyalagirwa gwe oli wattabbu